ti Yesu w'amaanyi wabuyinza bamunzeetandeka kyekimu Yesu w'amaanyi wabuyinza bamunzeetandeka kyekimu naawe gwe nkulayira menya kulapinga muneema enseko ate zibitankudde naye nga nti Yesu waffe w'amaanyi wabeera munda mu ffe tatuleka kyekimu ku programu egamba nti oh Lord make me a unique person ti Mukama nkusaba onfuule omuntu ow'enjawulo yaliwa omuntu ow'enjawulo afaanana atya omuntu ow'enjawulo alina kweyisa atya omuntu ow'enjawulo biki by'alina okuba ng'akola tujja kujja tubiraba mpola mpola ng'omwoyo wa Mukama wagenda okubeera nga atutambuza wamu ne Bulamu Viki Nabukeera Mukama wagenda okubeera nga oba omwoyo wa Mukama waga otekamu ebigambo si byonna nti byenjogera nti nange mbimanyi nnyo tujja kufunako abatusingako era nyinakoko omukyala ow'amagezi omukyala omwegendereza sigenda mwogera kati linnya maaso eyo nja kubeera nga mwanjula akaseera nkatuuse omukyala we namwekutteko abeere nga nnyambako kubanga lwaki nze ndi mwana mutonyi byonna sibimanyi kati waliwo abatusingako era mmanyi n'abalala mwenna mulinako bye munsingako tujja kuba tukwataganirako wamu okubanga tufuna amagezi ag'enjawulo ku side y'abasingozi ku side aba relationship gwe mu dating time gw'okikola otya gwe mu courtship nga maze kuva kwero level mukitambuzamu tutya mutugambemukko butip oba kitegeera so tuyinza okuba bamu nga tulowooza nti no tuli ku dating time kumbe twagenda dda ku courtship abamu nga tuweza ku tuli ku courtship kumbe tutali ku dating abamu waliwo n'ataako dating simanyi so nga mu byonna tujja kuba tubiraba gwe bisomooza ki by'olayo mu relationship obiyizeemu ki bannange nze nyina byenjize ebimu nga bifumita ebimu nga bikaabya naye lwaki biba bitukaabya lwaki biba bitufumita bisobola tufuula abantu ab'enjawulo tumere okuddamu eswala za Kristo tusobole okufuuka bawaifu matiriyo so ofuuka abasajja bamatiriyo husband matiriyo ogenda otuuka wali nga bakuggyemu olugezigezi bakuggyemu okuyombayomba bukafankunali bonna Katonda agenda abukuba kubanga ekigambo kye muliro nnyondo ekigambo kye kikozi kisalamu ne kisala ne kikyoza kimulisa byonna tugenda kubanga tubiraba mu linnya lya Yesu nsaba muwulirize era bawuliza